Kale nze wa sawe mali mwebali nyo kubanga mtu kubirida. Okuyimba abayimbi no kuyimba no kulima. Ndoza buli muyimbi alimu okuyimba adda mu kulima. Yaba singo obungi byebuza buliza mu kulima. Evanizi mumulaba mbu alima nyanya zagano kweso kuwa so mchala. Tuwalabe King Michael nga alima lumonde yokimba bimtabuseko. Saha we yabula twambuza wadda wana tugamba ali mu kulima. Bafana twambuza wabulira wanti naye ali mu kulima. Ningamba yo kulima nga chichi lwaki mwetande nyo kulima. Ne Rema bwatyo abadde babuuza nti Rema akola mulimu ki omulala ng'oggyeko okuyimba. Rema atugambye she's a farmer era mbu ava music ajja kwongera okukonsentratinga mu kulima. Buli abadde anoonya ssente bw'abuuza Rema gy'akolera emirimu gy'emirala, Rema mulimi agambye yagatugambye yagala nnyo okulima okudiba bwa nnyo mu kulima. Abasinga abadde nga beebuuza kawala kano kati kayimbye ssente zivaawa ezikafuula ak'enjawulo. Atugambye alima era tubudde by'alima na wajja abirimira. Yagambye kimu okulima alima nnyo. That's a common say abayimbi bangi batugamba nnyo nga balima naye munange ebintu bizibu tumanyi oba ddala kituufu balima. So ono atugambye alima briefly era bina byogere eteekerateekera show ye emanyiddwa nga eya 14th February yagenda okukola Lovers Night egenda okubeera ku kifo kyammwe kyemmanyi obulungi waliko Africana. So ono atugambye alima yenna abadde anoonya omulimu gwa Rema mulimi sijja kwongerako kirala. Kwamba denga mwebuza jawa sente, jawa sente, alima, oba alima chi, oba alima anjai, oba alima bijanja, oba bichi, chona chechiri alima. Mwebale kutugo beli.